So wakumanya ngu wakwaya aite kuno kande ntebe esinya kuteka nzibwe za church nisabo mtu wena tazikaramu nuko tusobole kuharuhanga ekitimisa wepale mnu msomesa kande nituita kwewe mberwa ama finro nipita kutuekizina nuko kandiki wepale mnu msomesa nisaba batu wa mkami tuwena tutekane akeire kanu ka church leka tutekane tulinde obusinge mbasaba tukume mirembe ate tukakane kubanga chimanyi mwine sanyo kulaba kubantu bemulabira ku TV naye akadde wekali mujja kubalaba kubanga nsubira bayinza okubaako ekigambo ekimu oba ebibiri mu maaso Ikaraka kirize bwebagamba genda wano ogatuula wano kiriza bye bakugambye towalira kubanga ogenda kwonoona enteekateeka yaffe kiriza bakugambye tuula wano otuulaawo ogatuula wali oba otuula oba enteekateeka ennungi budde bwakyamusana tusobolaokufuna ekyemisana w'obuuli iranga akakasa ba service provider